lifestyle mwebale nyo kubanga mtu gobelela mbala msiza wako mwena jemuli abawagizi ba omwana omulenzi wa Buyu Jerrison amanyikiddwa nga Gravity omutuju Gravity omutuju bambi ali mu ddwaliro yafunye obuzibu ne vivirye omanyi gwa Gravity mukubi wa ndiba musambi wa mpira ngeja tuli mu lockdown teri miziki obudde obusinga bumala ba having some fun nyo mugu avuka bemanyi yene Kenzo abagale nyo mpira mbozi ne walukaga basamba nyo mpira katilono mwami ediba alikuwa dio kanaba msambu wako simu wimu kata ambla ya badali mbeza kosa mpira neba ne mpola mpola lockdown nga wibatu ambuza wewe nga wibimanyi bigina maso free time na afuna injari yomu vivi nilinuka muko na abite vyo kusaga mbo abite vyo kusaga vivi ya onge dekutana niliongela kuzima wachitegira ogenda okumaliriza ngagenze mu ddwaliro omusawo omusawo namugamba nti you need a knee surgery vivi nuletaga okubanga lirongosebwamuko osobola okubanga otereera kubanga ebyaliwa dde ate mmanyi tebintu byokola jja kukubukabuka ku stage ojja kuba tokyasobola kubukabuka singa tetukukoleko era bwatyo namaliza nga vivi ano liteekawo omusawo atereezeemuko alirongosemu ekintu bwe kituma kirebyo efaani bimulabako eyo Gravity omutujju nga ali mu ddwaliro ngaageza kugamba abafanizi be bamusabire kubanga embeera gy'alimu si nnungi evivire muluma naye nga anytime naawe ajja kubanga awona evivi okuwona obulungi kireetagisa wakati wa wiikisi 3 ne wiikisi 8 okusinziira ku mbeera ne injury gy'oba afunye but in between 3 weeks to 8 weeks evivi lisobola okubanga aliwona kiriya obwekitegeera bwe gutebe guli nze waso Emmanuel musabiro musajja wamwe Gravity omutujju alekira so kubanga kikwasaganya mpola mpola naye ajja kuwona owali si wabinyo nduki 3-8 yemezi ng'ebiri oba wakityo yemezi ng'ebiri aje wakati wa mwezi 12 n'emyezi ebiri ajja kuba awonye so mumwemuka period ekintu kibenga kitambula kiriya nze waso Emmanuel.